Wetwogerera nga si birungi ebya General Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma lw'ogumu ku mikutu gy'amawulire egikyasinze okubeera egy'amaanyi ogumanyiddwa nga The Times ogusangibwa e Bungereza gumuwandiiseeko ekiwandiiko ekitali kirungi nnyo nga bw'ogenda kiwulira boogedde kumpi buli kikolobero kyonna ekigenda mu maaso n'okuba nga kikolebwa mu ggwanga erya Uganda era bongedde okujustifyinga nti ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ekyamazima si byebyo ebigwanirira General Muhoozi Kainerugaba erinnya lye lyongedde okulabikira ku muti ku frontline eya omukutu ogwo ogumanyiddwa nga The Times nga bw'ogenda okuwulira mu katambi ne mu bigambo byengenda okubanga nkuwa kyokka ate mu budde bwe bumu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ayongera okukawaŋŋamula era abadde ayogera ku nsonga za General Muhoozi Kainerugaba mu interview gy'abaddemu ne muganda waffe Mordecai Muliisa agenze maaso n'okubaako byannyonnyola nga bingi nnyo ebitali bimu era nga mu byannyonnyodde ategeerezzaamu nga bw'ali omwetegefu okubeera ng'akomawo mu ggwanga erya Uganda essaawa yonna gano tegaba mawulire malungi kubanga bw'akomawo ekisooka takomawo nga muntu wa bulijjo takomawo nga bwe yagenda era nga n'ebimu ku ebyo byazze ng'ayogera singa aba akomyewo ebiyinza okuddirira ekyamazima si birungi eri abakulu abali mu buyinza waliwo ekiwandiiko kye ngenda okuba nga nkusomera ayogeddeko finally ye yennyini mu bigambo bye n'ategeeza nti neeno gye ndi mu ggwanga lya Amerika nnyinza okuba nti ndimu ekizayiro naye ate siri ekizayiri ebigambo ebyo abinnyonnyodde era nga bw'ogenda okuwulira mu butambi obw'enjawulo bw'engenda okukuwa. I'm in exile, but I'm not an exile. Oh. Okay, that's playing with the semantics here. You see, I refuse to accept the plight of being in exile or a refugee, even if technically that's what I am. I've told my people that I'm on a mission, I'm on a move, and the final destination is going to be Kampala, Uganda. In the foreseeable future, soon or? I'll say sooner than later. Sooner than later? Yeah. I'm not relaxed here. Mm-hmm. I am doing what I need to do. It's another front now. As you are aware that with time Uganda became unlivable. Museveni's unhinged son is not pretending anymore, you know, and that in one way or another is helping us justify all the claims that have been made before us in our tenure and everywhere that indeed Uganda is a mess. So this and many other justifications we are presenting to the world stage, well knowing that Uganda largely depends on the rest of the world. Mm-hmm. Yeah. The leader of opposition, Joel Ssenyonyi, said that when you fight corruption, corruption fights back. Yeah. I would say the same on dictatorship. Absolutely. Regarding, you know, what we see in Uganda, and you saying that you will be there sooner than later, that's still now emboldened. They're actually getting emboldened. Yeah. When are you going to go back? Because the situation is not going to change. Are you waiting for things to change completely? No, Mordecai, on the contrary, the situation is going to change. Mm. We've been taught before that it gets worse before it gets better. Before it gets better. Mm-hmm. Naturally, it is darkest before dawn. Mm-hmm. Agambye the situation is going to change. Era essaawa yonna agenda kubeera ng'akomawo mu ggwanga erya Uganda okusinziira ku bigambo byogenda maaso n'okuba ng'owulira. Robert Kyagulanyi Ssentamu yakoonyeeko ku nsonga za General Muhoozi Kainerugaba kyokka nkugambye n'omukutu gw'amawulire ogwa The Times mu ggwanga erya Bungereza gwawandiise ekiwandiiko namutayiika ku General Muhoozi Kainerugaba n'ebimu ku bye baayise ebikolobero ebigenda maaso n'okuba nga bikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Kati Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigambo bye yayogedde bye njagala okuba nga tutambulirako mbikuwe byonna mu bujjuvu nkusomere n'ekiwandiiko ekinnyonnyola obulungi ennyo ensonga zino nga bwe zigenda maaso n'okuba nga zitambula. Wuliriza. Mu interview eyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yannyonnyodde lwakyali bweru wa ggwanga era lwakyali mu ggwanga lya United States of America. Jjukira tuzze nga tukuwa ezimu ku achievements zagenze nga atuukako offices ez'enjawulo zabadde nga atuukamu abakungu ab'enjawulo babadde nga asisinkana na buli mbeera yonna nga bwegenda maaso n'okuba nga efaanana byonna obadde ng'obifuna. Kakati mu kadde kano nyongera okutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu abakungu ne offices ez'enjawulo zaasobodde okugenda maaso n'okuba nga asisinkana byonna byongera ettaffaali eddene kulwanirira enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. Kati wakugamba nti essaawa yonna ateekateeka okudda mu ggwanga erya Uganda ebiseera ebisinga eba embeera tegenda kuba kyekimu. Waliwo ekiwandiiko ekyafulumye nga kino kye kirimu ensonga zino zonna
mwe yasinzidde ogenda maaso n'okubanga nnyonnyola lwaki ali mu ggwanga eryo era lwaki ali mu buwaŋŋanguse bwe tuyinza okukiyita lwaki ali mu exile ng'abasinga obungi bwe bagenda maaso n'okubanga ate bakyogera wabula bino byenkuleetedde byenjagala omanye nga bw'ogenda mu comment section n'oteekamu obubaka bwo ku nsonga zino zennyini tetugenda maaso n'okubanga tukutuusaako ate tubeere nga tutambulira ddala ffenna bino n'ebiwandiikiddwa ku General Muhoozi Kainerugaba omukutu gw'amawulire ogwa The Times byenkuleetedde dda byenjagala owulire